Abakristaayo bazze mu bungi okwetaba mu kusaba okujjaguza olunaku lw'abajulizi ba Uganda. Abakristaayo abattibwa Nakiyanye Namugongo kati emyaka 131 emabega. Bangi ku bano bazze mu kifo kino mu kusaba okukeesa obudde okwatandisa olunaku olw'eggulu okutuuka ku makya aga leero. Na buli kisirani na buli mwoyo okunondoola era abikola wakati mu mukolo by'ennyimba ezitendereza Katonda. Omukolo gutandise mu ttongole ku ssaawa ey'okumakya n'ebbandi y'okuvina mirembe etandise okuyisa ebivulu munda n'okwetolera ekigo ky'Abakristaayo okuteekateeka abalamaze okwetaba mu mikolo. Ku ssaawa 3 bbandi y'emu ng'eyolekerwako kwaya ey'abayimbi okuva mu labizi binamire obutesitesa emikolo gino bakulembeddemu ennyingi z'abannaddiini abakuliddwa mu ssaawa z'ekkanisa ya Uganda Stanley Tagali abagenzi bayimba ennyimba nga babuubira ku balamazi okutuuka mu kifo abateekeddwa okusaba. Emikolo gitandise ku ssaanyazi nnyini nga kyetabiddwako bannaddiini bangi ng'omugenyi omukulu abadde omumyuka wa pulezidenti Edward Yohana Kasekandi. Okubuulira kukulemeddwamu omulabirizi okuva e Rwanda Right Reverend Nathan Gasatula ng'onavumiridde ebikusola mawanga enjawukana obutasonyiwa n'enkwe ebisuusi byagambye tubigotanyiza nnyo okusana kw'ekigambo kya Katonda. Bw'obanga oli muntu oyo that still had tribalistic feelings in you alina okusosola mawanga ono Muganda ng'otali kugamba ono Muganda Kanyankole kano Kanyankole Kanyarwanda. And when they say tutendeze, you also put up your hand. Today I urge in the name of Jesus, repent. Awadde ekyokulabya ku kyaliko Pulezidenti wa South Africa Nelson Mandela ne Abraham Lincoln wa America abasala obutawulira ggwanga ne basonyiwa buli omu yabakola obubi nga teyamuwanga emirimu gigaliko gwe musingi gw'abasajja bano gwe baaleka. Ono era asibye Abaganda okubeera abasale mu kubunyisa enjiri eya Kristo nga bakozesa ekyokulabirako ekyabajulizi kubanga abasinga baali Baganda. So Buganda gave a great gift to Uganda. Buganda yawaayo ekirabo ekinene eri Uganda. Baganda, you must know you have a very priceless legacy. Therefore you need to stand up and hold your legacy and move with it and stop fighting for land, for money. You run and spread the gospel to the empire, Uganda, the whole world. Don't think this Nyarwanda preach is coming twice for you. I am speaking the truth of God's word. I want you to give a big hand clap to Buganda for that. Akuliza n'abakulembeze okumya okwesa amaanyi ag'emmundu gagambye nti gasobola kukyusa mitima gy'abantu wabula nga kino eddiini yokka yekisobola. But the power of the word of God breaks and melts hearts and transforms people into new creatures. Naye amaanyi ga Katonda bwe gava ku bantu ba Katonda gatukyusa ne gamenya ne tufuuka ebitonde bijja. Ate omulabizi w'ennamirembe Wilbur kitwalira asimya abalamazi abazze mu kusaba okwaleero kyokka n'ategeeza nti okulamaka kuno tekutegeeza kukolesa byabuwangwa binyumo wabula okussa ekitiibwa mu bajulizi ba Uganda bafiirira eddiini n'okweza obujja. But we come here to reflect on the testimony of the Uganda matters and the implications for our Christian witness. As our theme this year goes, martyrs don't die in vain. Remember, those who stand up for Christ in spite of their troubles truly have lasting value, and surely God will reward them. Yes, Sabalabizi Ntagali ategeeza abakristaayo ngo yakyalirako. Sabalabizi yawumula Livingstone Mpalanyiko yoyo n'alaba embeera mwali era ndani nga mu kiseera kino balina essuubi nti ajja kutereera n'asaba bongere okumusabira. He was very happy to see me. He's going on with the treatment.
He can smile as you know him. And he appreciates your prayer and financial support. ng'okusaba kugenda maaso olw'omusajja ku by'abakubi ba sekandidolera n'abaako ekiwano kujja mukwasisa n'awaako n'abalabirizi bano bamulesera amaliriza ogugwe ne bamugoberera mpolampola okutuusa bwe bamukutte. Bakira okusaba kugenda mu maaso nga kwaya bwe zikola by'ennyimba. Yese kandi omubaka wa pulezidenti bw'asomye ategeeza nti gavumenti n'enteekateeka y'okulaakulanya ebifo bino okuva ku ddala eririko okudda ku ddala ng'oli kukwasiddwa abaminisitiri b'obulamuzi okukakisa ng'enteekateeka eno esiba mu nkola. Minisitule ya tourism abantu abajja bangi bajja ku ggwanga okulambula ekifo nga kikukola ki kale n'olwekyo okukulaakulanya ebintu ebyobulamu gavumenti mwebiri n'olwekyo bakolagana n'abakulembeze baffe bano. N'abalamazi basinye amazzi ag'omukisa ng'ennyiriri ze bali tezisalako. Adrian Bale Bwanika, Rebecca Kyobuto, Nyinidda Mbatadeewo, ebakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.